tulane mu mbaga tukulabe. Mikwano gyange nnyo banjagala nnyo baagala music wange. Ye mukwano. Okay. Betinah, olwaleero twogere ku kintu Rain kyakoze mu kidaala. Agambye babaazike ku mpeta. Kiraka yaze teyetegese naye naafuna ekinyegenyege. Naye nga gwe wandiyagadde. Si kibi naye ate already Rain yabalagadde omuntu we sisobola kuyingira mu maka ga muntu. Tulabye ng'ogamba dadi lutaya nti wamma bantwale kati naawe obadde okkiriza bakutwale. Anti kati taata wange oyo bw'agamba nti kibeere kiba naye bw'akigaana tekiba. Mbadde mmanyi nti omukwano guba gwammwe babiri n'ojja n'ogamba dadi. N'abazadde nno ebiseera ebisinga lwakuba tubateeka ku bbali naye kikulu nnyo obwo ensonga zo bweziseekamu omuzadde oluusi ayinza okuwabula n'agamba mwana wange kubeero ly'okutte kyama oba ekubeero ly'okutte nyweza. So yensonga lwaki nze byange tweraliikiridde ne tugamba omwana akkiriza afumbe ne mujjawe ku buto bwaliko. Tekisoboka. Bali mikwano gyange nnyo era Rain nkwagala nnyo, Maulana nkwagala nnyo, bonna mbaagala nnyo bambi mikwano gyange nnyo. Betinah, singa oba oyagala okufumbirwa wandiyagadde kuba namba mmeka? Of course buli mukyala yena ayagala kubeera namba emu. Naye wandiyagadde? Of course. Bino byonna mbaga kidaala samba kadaali. Of course. Yes. Kubanga ndi muntu. Abagole buba biki by'obayigiddeko ebbanga ettono ly'obalabira? Lyembalabiddeko bantu b'abantu baaniriza buli omu mu kiti kye bambi. Ebyo bye bisinga obukulu. Kasita oba ng'oyaniriza abantu ng'oyagala abantu n'obaaniriza buli omu nga bw'ali kyo kikulu nnyo mu bulamu. Beti, ebbanga ly'omaze mu bbandi teweeseeseetula tetuwulirayo kanyego kaki akakuumiddeyo tandise otweraliikiriza. Lwaki mweraliikirira ki? Tugamba omwana yakikola atya yajja amazeeko mu bbandi ki eyaffe eya New Eagles. Kati ndagewa nga tebangobye ndagewa nga tewali bikyamu ewaka walungi lwaki mba nina okuseseetuka ate. Siina buzibu ne famire yange the New Eagles siina problem. Bali mu kuwandiika abaana abapya towafunyemu kweraliikirira gamba? Nedda mukwano nedda ate ekyo kye kirungi kubanga tweyongera okubeera na famire yeeyongera okugaziwa. Bubadde ki bw'oyinza obbabbirako nabo okuwangalya mu kuba regimu yonna gye wajja nayo wallayi baagenda? Obubadde bwensobola okugamba brother bange ne basisita abayingira mu the New Eagles naddala Ronnie Muyimba gwe baakasayininga kubeera ekisookera ddala okubeera omuntu w'empisa omugumiikiriza omukwata empola abeera contented naako akatono k'aba afunye kubanga ebiseera ebisinga lw'opapa ng'oyagala ekinene ate nga tonatuusa kituukako omaliriza ngo oviiriddemu awo nga oluusi tokituuseeko oluusi ng'otuuseeyo naye ate ne kikuva mu ngalo mangu. So mbagamba bagumiikirize ate bawe ekitiibwa oyo yenna abeera akukutteko ku mukono. Ey'omusajja gye wandiyagadde ofuna? Ey'omusajja kubanga gwe mukazi muyimikolo kati oginamu experience. Nze kasita omusajja aba ng'atya Katonda kyekisinga obukulu ng'atya Katonda nga muntu w'abantu ng'ayiniriza buli omu. Ne bwajja nga wa ddiini yonna mukristaayo omulokole Mukama yenna gw'aba mpadde kasita aba nga Betinah, osobola okukkiriza osiraamuka n'ova mu ddiini? Mukama bw'aba akikkiriza tewaliwo kigaana nga Mukama kyaleese. Abawagizi b'oba kaki k'obateekateekeddeyo ku luno naawe tukusuubireyo ne ka konsati oba? Ka konsati era essaawa yonna naye katusooke twetegeke bulungi. Mpola mpola omanyi twagala kuba bawagizi baffe ebintu ebitayidde twagala buli kiseera tubawe ebintu ebirungi bafune ebintu ebirungi neetegeke bulungi ngenda okujja mu maaso g'abawagizi nga nina ebirungi bingi. Obugambo obusembayo eri abawagizi bw'oba olinayo akayimba akapya na obugambo obusembayo nsooka kubeebaza olw'okwagala kwe baninako olw'okwagala kwonna kwe baninako beebale kunjagala beebale kumpagira naddala music industry muno mwendi kubanga yo si nyangu mikwano buli kimu si kyangu naye saala zaabwe zituyambyeko mwebale nakunsabira Mukama yatutaasa ne tuwona accident twandibadde ssaawa zino tetuliiwo nga 2 ogw'omunaana nafuna accident naye Mukama mulungi yatukuuma nga tuli balamu tukyassa mwebale era n'ababaddeyo eyo nga bagamba nafa
wendi ndi mulamu mikwano ndi mulamu babadde baagala ofe kyogamba no abamu yes balowooza nti naye tuli balamu mwebale kutusabira